Bobi Wine mwota mujjako mukisa mujjako kikolimu. Wavuma babi nenkugamba yisima. Wankubira simu n'ongamba yisima nevugamba yisima. Nze nvumi gwanga sivumanga ku babi mutya. Oba ovumye Oprah Winfrey n'angamba lasita wano weninoyitira. What has happened today? Yisima tomanyi nnakuyo. Ani yakugamba okole ebintu penge byakola. Who has he told you to do that? Who are you saying? Me. Mpiti bwa penge. Ngopo jala bajishida. Ngopa. Ngopa bajishida. Ngopa. Ujako bajishida. Nakugamba ngoli wano yisima. Nonvumidde ebbanga. First and foremost ngenda kwebaza Muhammad Nsereka akubeereddewo. Because youth ne Muhammad Nsereka yakuyamba nzina kuwa contact za Muhammad Nsereka ze wagamba akusomanga naye. Wali wa Sweden ne kwa Muhammad Nsereka ne voice note nzina Muhammad Nsereka ngamba that is my hobby ne mukuwa sakotogera. Ne kwa contact za Bebe Kulu. Bwenda kuwa contact za abasajja bange ne wefuula muyayi. Noleko okunyogerera amafuukule. Ayabo nabazawe do habira kunze barajivu. Noleko okunyogerera amafuukule bakubera penge. Ontayisize emikwano gyange. Bano nabali kibondo tanzo bakuba bamu wayambo bakubye osinzira Uganda muswayi bakolesa mu divide and rule mu gwochefuge. Nenna kugamba emyaka 10 gye mbadde mu ssabo wano nze mujja kujja mwenna era mujja kugenda mbalaba. And I will still stay the one who Lucifer Sitani gitino ntibabulira. Toko pakatiba totamanyira kabakabajja batya. Nakulabye nga amanda gokwesa buli joko ogera gavumbeera. Nakulabye ngo yagala kukaaba mazigo omusajja omukulu wayingira kyo tategeera mbuuza nakola ntya. Buli muntu asereze essimu ayina jajja okusinziira until 30 years nga mulaba Lucifer nga nkola bukozi nakakongo nti ngamba laba mwechange baba loimbe baba wone ne buvyuzi mwamwe mujja kundekawo nga mbalaba magamba sona Kaizi wasoma wa Kaizi wasoma wa journalism Nengugamba Museveni omukutte mu ngala bagenda kusibanga embizi. What has happened? What has happened? Bobi Wine mwota mujjako mukisa mujjako kikolimu. Wavuma babi nenkugamba yisima. Wankubira simu n'ongamba yisima nevugamba yisima. Nze nvumi gwanga sivumanga ku babi mutya. Oba ovumye Oprah Winfrey n'angamba lasita wano weninoyitira. What has happened today? Orokuba gudo wa association yagala kubba bantu sente mugenze wetondedde babi zinagaba onaka video ko sembi okukola ngo neto ndisura kusonyu tumyo ja kubira masikini ali awo anonyo sente nengo kweza kubira just ita manipulating am of ne sente mboli educated. What are you analyzing when your life is a total mess? You analyzing the people nekugamba bakozesa towulira nekugamba yisima why hasn't Ramiti posted intino free yisima atenga mwina sio olwensonga yerwa miti omuswaza nasolo kuleta ngemmesezi ne mendo bo mulenge no bakubyogera ku TV bole bafuna views yo TV netunda lwachi TV yabude negamba abakozi ba fekeizi wako simanyi ne mako wachi goteri TV ekireyimize nengo osiba kuzisipaka osiba kusimanyi kuzikobe Yisima nenkugamba mbirabye emyaka 10 bakozesa bagala nnyo omuntu awogere ebintu abinanga bamugoberera bagenda kukozesa Yisima tewampuliriza. Why hasn't it any TV or radio station claimed you? Ulifala akaddo ulize jajja Lucifer 10 years amuhia naye gwe igo jolina okuba nti gwomanyi onsinga emyaka gwe kikuluma ekikuluma kulaba nti kapenge nkasinga emyaka nako kasinga obuganzi gwe utabuti kujja kuneebuuzaako lasta za bazala toto naba muting tosobola kukubira simu bochaza nababuuka bakozesa
Lwaki bakwexcludinze ng'osiba ku sipaaka? Why? Bobi Wine wavuma babi mbalina obuuso nodda ne kubana mbalina obuuso bulinga obutuli bwa ddibi n'obavuma emimwa ne bagamba naye kugamba isima nze nvumya eduniya naye waliwo sivuma nze natya kuvuma abantu babiri Seekamuzaata n'entya ne gwe bayita babi. Kiki ky'okoze ogenze wa Seekamuzaata osiiba ku mukazi we Namwandu ndowooza olaba Kulusumu aba that's why nze Kulusumu nkulaba nga geege. In my real life Kulusumu nkulaba nga geege. Because you cannot work with a certified criminal nga Isima nonga mambu ya PRO. Isima mambu ya promoting akwate njaga exigo baita sikanka na ajura seka wali asalira ku musalo ikwate kakati kona kakoleza gwe Kulusumu mbu wasoma obyane ba Isima ezo se grade zoli mu Isima oli ze Kulusumu today. Era udendi bakusibera kwata kwe banaga na atawaza akabidi ko yakuleseyo mu komera. You have to suffer. Talk about Lucifer Jakulia. I waited for such days and more yet to come. Paka mono koma was it this manzo maninko bere de what you want only me gwanga jobando sigala yisima just produce one photo go sigala nje Sweden njakuva ku internet tumanya abantu abasigala nje bwebizimbe mu Sweden bibira companies si muntu sachi nomu nge Uganda wole byo muntu nga asiga ekizimbe mu Bulaya nga kizimba muntu omunnamunigira zine mmanyire ebintu byo yanjo nonyerinya Nogenda bunda associates benakuwa n'ovuma n'onkuba munamba zawende nogenda ngononya biti bano badde jeresi the rest is cigarette agomandaga evaledi gavumbedde drone jirabe duka where is the drone nekugamba Museveni ojja kumukwata mu ngalo Isima gwe Kakeje musuna Kakeje ani Kakeje laba Kakeje kamize wekamize ani Kakeje oli mandaga evaledi nakugamba da muziba manyi everywhere you go yisingiro abeyisingiro nabakubidde simu ne bangamba bali ku bulo breda yonna bademina tenola general Kibula Mulasta nenkugamba ve Seekamuzaata okolereza osikanka Isima nga tompuliriza nungamba penge bagenda kunneera nekugamba erinnya lyali nokudikola ng'oli bwaba ready and wizo balikola bato wagala kubeera serebu myaka 7 ku myaka jogenda toyina mmanyo sola kugaya nyama wenno nakulabyo yambado kati wati kaina serebu tibujombo sibayi nawo badde serebu nno yambado pale obujozi nakulabyo mukominanga wenno olinga taliko mwasirizi ekisinga okunnuma oli exposed obadde wano nenkuwa katiba nenkugamba Isima bwe byabalangi tugenda biga gawulya mukomage embugu wagaana Emia artists like Suni yakoma doko yimba wala wakutadde wansi zepenge nine ddagala nze nvuma alika tokyalina option yonna kati osigadde kuvuma ffe babulaya kwa tulina okulinnya ennyonyi okujja okukusiba era kati bati kutegedde tolina kugenda kuddamu kuvuma kuba kuddamu okuvuma obulagenda kukusiba nze buli akoppa akatiba kange afundikira wansi mwenna bajja kubasiiba mwenna nga mwekyanga kasajja kaserako kukawala nze mbeerako bubeezi kasiisidde bwaliki mwandope Facebook yange bagisiba myezi 2 bansiba nsabe eri kingamba ajja kuyitireewo n'omulala ajja kumpa omukutu era nkolereyo naye ze nzigambe Isima Isima wegendereze eduniya Bobi Wine oyo omulaba aliko omukisa oba ekikolimu ky'omuggyako kisinziira gwe engeri gy'ogenda okwassociatinga naye olaba ogenda mukweni yupo yagala ebifaananyi olugeze ku saitinga obuntu bakoleko obuvune ofune sente wankubira buli esimu okuza association zene mu association ya mego mukulembeza osiba mu komera ogenda ku lobingo kya sente ngoli mu kaduku so na yakubye hiti munda boli Kakeje okanga abantu bupe ate nakugamba akakodyo kokanga abantu kanga ngoli bulaye zinange sebo lobe nkanga ningamba wuyo nenziruka nempita ne wensula bankube banzipe nizo bikole ye Uganda akatiba nabagambe yawona ali Luswata ekanetina omusajja nakola byenkola this is a message people share this video omuna Uganda nakola video nakola ebintu bipenge binakola binatandikawo emyaka 10 bagenda kuyira sibi bagenda kukuba bagenda kusiba yempeera bali abana abawala baawona kuba bana baabwe basobola musanga mu ndongo muyira asiri mukuba kati abantu bazikuse nkubidderako essimu ne mugamba aleetayo emmere ku poliisi nkubidde abasiyazi bonna bakusiya ngo bagamba edi mutwe bamusiya ndala bakusiya ye naye bagambe bagende mpola kuba munne wakutuka kulecha amabinga mubira lega kyasobola kusiba bulungi naye bagambe bakusiya ge mukonga bagamba edi mutwe bani vagine temi njaga jajja uchuli mani
wagamba Eddie Mutwe bamusiyaga nange mbadde njagala bakusiyagemu era ndabira ku Ssuuna mugambe ndadde milioni 3 ngenda zimuwa za Ssuuna toddamu kuyimba where necessary Ssuuna bunde wala ko presenter bempulidde basendi mbagamba msimanyi mbwena kuddamu kubamutinga Ssuuna msimanyi kala yefudde. When was the last time you had any music is manyi media house ngizanya Ssuuna tumulete muzanya Ssuuna akola ekivu bano byaguli yasooka bine bya covid tewuli muntu yalinnya Ssuuna amanye nnaku yesse mubadde mwamusuula wudda temumumanyira ngenda kwogera nga General Megadi we yayogadde General Megadi is stand with you ne Ssuuna is stand with you temukkiriza abavubuka bakopa butiba bapengi nange sebo bino mbyogera ndi eno nziye ku ground nsobola okubyogerera bafani abalaba ebintu bino babalimba isima nze nakubera ngala kifaananyi nga yakafana nyingaka kati muzete musinga isima ze social kiraima nga yaronya derinnya zinamusange mu gavana bakola obugunze ne mweta ne muwaga tiba ne mugamba gende solution bagenda kuti impulu liba ko ne receipt start ne tunda omwana nanvuma oyo wante nagenda nanvuma nga zina mone stanti oluyi ne bamukuba kateba mukiro mutta ne mutwala mama fenga mampelekira ngeyembwe gende werekiranze kwegenda wefulira mu hype ne gende Uganda ne mvuma ne kugamba yisime Uganda bamanya akuppa akatiba ate mwono yagala izinga nsonga atojja okola style za pege moyogero jamma ku myaka gyogero olujamma ikoli musiru bagenda kukuba and that is a warning. Big up Ssuuna nkulonya kwongera mu sente mie mwongereyo Mzenta kumanyi na kumambo ya folo kusense measles mama ya folo kusense kibi nnyo akulagedde abaana bamulekwa oganya okukola bija naye wecanga ovudde eri mu kyalo Guys, mama yako found measles ovudde eri mu kyalo nawe oli kubayimbi Ssuuna nzenzali bazana kizo bakuzala Kaizi bakuzala wa buyajja ku internet ne yetanga ajja kuddayo dino njiba mu bwe majja kuddayo abamba ajja kubasiba mu baveeko Kandisi motake date nobody else okujja ko Ssuuna the rest ka kubere cigarette but Ssuuna is somebody else Chibinyo okusingana kibayita omukulembeze w'eggwanga gwe wayitanga Freddy artist who's not deformable okuka bya mazigambo ina measles wakategera ndio ina measles muzanyo ina alusa you have to learn nti emyaka gyo gyayitadda bwera mugende wamava munaku wo mulimo ogende kusaamu obe olabirira ndogo yozirabirire you have to learn that's the bitandika tuli bato walwawo you have to learn lidi jo ingide musiyo da bitwa biva mtu kena biekira abana bafe this is enough is enough limsajja nkuluma abiya nebe biko ebya nebe representative but video ya fapada twalina abasajja ba michi gayogeranga gwembwa we have people like Kazura yageranga mwembwa fula nnyo mu Sparka TV Kazura yalinga akolanga mwe ba michi ba straka uza media yakabera olero aisi yanga mani kodi Calvin simanyi UBC ne muvubuka asobola okuba ko engeri gyaleta mu ebintu bi this mani kasuku mulaba azunga ku bya isi bya kasuku okuzunga kuba kisima is a cash crop kasuku yakwate mombe ye yajiteka place kasuku azu survive on YouTube channel kira gashimanga bafune emitwali 5 kasuku yayagala nnyo isima kwa ino mtu zamuka kamera bafune sente kati kasuku obulaba nga atamba si kasuku ntagala isima you have to know today akwagala ye mama densereko nafi kasuku takwagala akulimba kuteka mutesi ku YouTube kufuna views yafune sente kasuku musinga myake musali mwana muto kasuku muzadde wali mulaba mwaka mtoyo Isaac nokubanga agejja zibizibu goza kasuku ko mbiri mulungi nnyo ndo kasuku ko mulaba namulaba achali namanda kasuku agezze bizibu kati gwoja mulambo ogendo bitereza abakwata n'abalinga ng'emirengu nakunasebe batamala emirundi abatuza mu kamera mwenna ne mugenda business siti nakwagala nnyo nkugambe ekintu kimu waliwo TV yagambye nti n'omukozi waffe Museveni ameetinga n'embizi togamba mu kumitinga Museveni ekigundi gye wakola ndagayiti gy'olina yisima Museveni ameetinga n'embizi takujjukira nakujjukira wasinga badde akujjukira singa tewasuze mu kaduuku takujjukira baboletanga mirengo gya mbizi n'abakwata mu ngalo so kyokira imbazi Museveni tabimanye ebyo Museveni mulabe edduka katika blogging association yako yakasse lwaki yakasse temukyasobola kuvuma muntu n'atabasiba temukyasobola kuvuma muntu n'atakukuba
Katoja sola vuma Bobi Wine era abantu bajja kukuba obukusiyo. Tocha sola vuma Museveni yo dead and gone. Nze nali ndalaba wonna. Ngabatanso kuza bakuleeta ku radio weetangambo everywhere you go isingiro isingiro bagambe tuve ku bulomu tutaasoyo omusajja w'emyaka ensanvu nakubidde mukazi muganda wo Jamida nangamba ngo tuyinanga omusajja omukulu edda kikagamba simanyi Sara akyaleeta sente mukoka mwalalo gasenzewo mukoka asenzewo amalaalo nti balinda sente obasuubiza ewaka Busalaleeta simanyi tugenda kulobinga sente nga Jamila alinda gwe namukubire ngamba yamba nobody else nagamba ojja kakasa nze ndi sitaani ate njikoze ngenda kuddeyo nekwekera ninde ekyo ekikutuukako naye nga ntenze weni wana I pay tax ngenda kumata nenkola sigenda kulimba abantu nti nsiiga langi waliwo abantu emirimu gye bamanyi nti ebula tosobola gukola gwa namunigina wakola wala wasiiga walangi wasiiga walangi emyaka gy'omwekola olu Jamaica isi mubadde wasanguuka tereera yuuti Muhammad Nsereko nakwageddeko ekintu kimu nnyo omuvubuka oyo wamuyamba awo ne mu prosesi y'okuva n'essujja okujjawo wagirimu n'omuyamba n'akukuba n'akuvuma nga yakatuuka ku gulaawo ne babadde avumaavuma abantu ebyo newe bale mubeerewo mu kkooti Muhammad Nsereko biga bakasukute bakwagala mu kuteeka mu vidiyo balamiti baasise babadde mu mbizzi kwakuna matata ne bagamba twala osomerawo ba journalism isingiro kibikoze bitya ne abesipani yasali sipanyani yamosi ogamba akonyige masaji ate yagaddewo nga banyumuka kusibi brand ambassador sipayani yagaddewo brand ambassador didi sipayani ya close nkubuuza taitu soko nakugamba yisima abantu abatugoberera bano balimba nze bangoberedde emyaka 10 nga nvuyamba vuye naye kugamba naye bakumalamu ogenda kukola ensobi the same person again nakugamba we are missing our teacher Lumbuye bamubuzaawo ajja kugenda eri nga awoza yali agamba teacher dda mu 6 awoza kubawo pepi awo Lucifer baby pepi Lucifer kubawo pepi Lucifer guli mpunyina ajja kudda mu 6 taata nange message yonje kubulira yino naba bakugamba nti gamba muno tonyiga massage we kugenda okusuna tebajja kuggalawo that shows you nobody bino ebintu bikumalira mu bwerere yisima tereera tonnatuuka nakukola linnya yisima gwali kusuuna ensi tegedde suuna emyaka 2 emanyi suuna gwe jase w'emyezi 8 ndi bakutunuza kukamera gwe obusinise duniya egende ekulabe n'ogwamamu osinga suuna bulani era suuna nkulonja okuwa emimiliyoni 3 anabira ku suuna nkuwa miliyoni 3 buli yagala bitagenda kuzanya music wa suuna I stand with Geno Megadi mumusinga magezi Geno Megadi wano yagenda namuvuma nemuvuma media nemuvuma kati right now is a certified doctor mu America Geno Megadi yavudde n'agamba suuna I stand with you mbadde waawo but right now nava mu music you abantu abo I'm now a doctor serving in the United States I stand with you suuna music tujja muzanya ku social media tujja mo sharinga we shall share your music don't let anyone intimidate you soon obadde ongere never tandika ogedde kuti badde yafaayo so stand for your rights brother tujja kuzanya suuna tebakulimba mwali wayinza okukusuula bwagwagwa dda nakulya isimanga ogamba mbu suuna yangamba mbuno yali simanyi munno ali mbeddo nze suuna yenziki nyini gwe yasooka yes kwali wano nzoro okujja nekudifendinga mu kooti nadde nzoro okuwayo statement babadde bambuuza nzenze kakimanyi nti suuna musamize era akuba entamba nnyo nagirunamu omusaayi kubeera twali wano ng'abyogerera tuwalimba naye tosobola kiverifyinga nga siriiwo suuna mukwano gwange ebyakola ngaeyebuwaali mu nnimiro nze mbimanyi bwe tobimanyi okuba ti wabeeranga nnyo ng'owuliza emboozi zange ku ssimu kati ekyo kiwali ogendi nga bakubuuza nakiwuliranga buli mugamba mbu yabigambanga ne Penge Sweden mumanyi akuba ento ebyo ssebo nze mbimanyi twagenda omuziikirako ebuwaali lwamusanga era akubye ento omusajja byemu omutadde wano amannyo alimu oluvampaya nze kakimanyi agenda kunkola ki nenze nkimanyi Suuna alimu oluvampaya n'ebintu bya buwango and I stand to defend Suuna wani wa musaayi gwande kafe kisi mubi nze kakimanyi naye akuba oli musiru wabeeranga n'owuliza emboozi zange nga njoga ne basita okuziza okuzimba foundation ye Uganda era nakuwuliranga ogamba yabigambanga ne Penge kuba wantuulanga wano n'obiwuliriza wantuulanga wano nga njogera n'abasajja abo wantuulanga kati gwe wawulire by'ozimbiddeko erinnya but it is true
Suna musajja musamiza alimu ebyeddogoze emimanya akube ente omusajja nuwo omusajja nyo kafe kye twagera omuzikira ke twamusanga kitadde mwamu kituufu era video kwali Suna agera jaba nenze muwolereza ekyo nze nina right kukyogera kubanze nkimanyi utoyina right kukyogera toyina right kugenda ku TV n'ogamba mule yabigamba nga penge Sweden ezalinga mbozi za fene Suna nga mujukiza bitwa musanga akola toyina right kiyingiramu ibo ise woko bakoti kuwadde right atekate ekyo nawe tubukoto sola kukiverifyinga kuba siriho nange Suna mukote mugamba tabingambanga nero akuba opegera nnyo okuwuliriza emboozi wabeeranga wano nga manyoli kyali kumbo nnoonyako jasibi okozesa kugenda kubeera bino webulaninga ate ekyo nno ssebo tosobola kiverifyinga nzenze ekka n'endawusi alimu oluvambayo naye mugezi asooka n'ateekayo abaalayisa abajobojajobojja penga oyinza okumusiba onsiba kuki onsiba ngaani ngukoze eki